promotion, abali kujanda biongere, abali kuredi ya Simba, tuweza nye tuyanze nge, okubatenga mtu gobelira mungeri yonayona, mungeza kupatenga mungu nisa enjiri, mungeza kupatenga mjiongira yomumbera yonayona, akuuza kono kwa niliza kwa saidi eno, nze kakaramdo ansa, ampuliriza edana angobelira, wanuweni tulimumaka gara haji, na santeke seba gara, mayor to be, uwe Kampala, echibuge chukuru, echeguanga ya Uganda, nge bifemo ebaba meya betiro kwate ngati sinka na sakona ba politician za basinga bwoto kapugete osanga yo akayogano akabalonzi ababera wonti meya kiyambe obaye mukiti yambe obaba tukawunga batwe kuchi wanwa wa meya wasirifu dala echo nacho tugenda chitu kako okongero kwate ngati manya mukwa kulizo chiko yateka we ya balonzi bo bati bamanyi manya chikulu wasangiwa nja kwate ngati mitegire nsonga nje tugenda kwate ngati tunulira mumuli ebugu mukuba we yavayo okwesi okulaga okwanda zikwesi mbao kwa Lord Mayor awe chuga Kampala tugenda kwate ngati tunulira ko tugenda tunulira ko ku race yali muna abantu abamu kwa abamba yimbi ba mayor banji nyo abayingide ubyo bufuzi na dale bi Kampala tugenda che tunulira ko tugenda tunulira ko ke kibina cha FDC kila ndibanga kile mebwa okwate nga chileta presidential flag bearer uwe chibina chino njenga ye omuntu abadde mu byobufuzi okumala ebbanga kiki kyalowooza era baani ye gwalowooza yandi badde nga FDC yali awo bwebandi badde bateekawo mu kaseera kano ngoboli awo batunja binsobedde mu ngeri omu oba endala tujja kukwate nga tuddukako okwo ku bantu gye boogera eri Lord Mayor Alhaji Nassantege Sebaggala ku bimugambibwako nti okujoininga ekibiina kya NUP ekya National Unity Platform yandibanga alimu obwa bwambega tiagenda yo kubatenga abega kusaidizeyo obulanga takitegeeza mucyo nacyo tugenda kitegeera era n'okubate atu kitunulira mpuliriza era n'ekirala kibogera ati singa president we kaguta Museveni weyali wabadde akolanga advisor we ekintu nakitegeerako nti yazzaayo empapula era n'awandiika ebbaluwa nakitegeerako singa mu kaseera kano nga maze okusalawo okulo kugenda ne kadi ya NUP era nga gyagala okwate ng'emuyingiza ku Lord Mayor w'ekibuga Kampala singa president akeera kumakya n'amuyita ne batula ku dialogue asobola okuddamu okozesa kadi ye niali munadamu neyeesimbawo eri mu kibuga oba ku Lord Mayor w'ekibuga Kampala oba nedda n'ensonga endala nyingi tugenda okwate atutunulako ndowooza meya nsaba kuwaniriza nsaba tubuuzaako abatulaba nkwala omusabo n'okulaba nga banne bonna babuuzaako ndi musanyufu okulaba nti nze wano okubako ebintu bitumulungula yes ate namu abali eyo okulaba nga tubako ebintu oboolyawo ebimitamanyi kyendowooza nti naviira mu mboozi eno ebintu bingi bijja kuba nga bitandisa okuba nga byebika okusooka byonna abadde yogera straight sibira nkomemba wa NRM enjawulo eriwo enkolagana n'okubeera memba kya njawulo abatali nnyo byafuzi bya international balowooza nti bw'okolagana kitegeeza nti obaoyigidde ekibiina ky'oba osiŋŋana nti mubuyu bino bino byonna omuggundo oguli mu NRM tondabaako yo ngenda kunoonya ndi mukamifu n'efaananga ebyo so olwekyo nyinza okuba omuganda nga ndi wafumbe naye nga nna enkolagana naabo engabi ekituuka ku byengabi bisigala nga byangabi naye wali okikozeeko sibeera nkonko gambye sibeera nko mmemba wa NRM okubeera mmemba kirala kitegeeza n'okubagobera ku principles okukolagana kankuyigirize bulabalamu abali eyo enkolagana ebibiina bingi bikolagana genda ku Israel oba ebijja okusiŋŋana ebibiina nga bikolagana tekitegeeza nti bavudde ebibiina byabwe bw'ogenda mu India kye kimu n'ogenda ne mu nsi endala enkolagana yeekola kyebajeeri so n'olwekyo tubeera tekikweresa kubeera mmemba naye ndowooza tekikola bulungi lwaki ekizampu tugiweera ku nsi mbale nonsonga eri eno yofuzi gyeva mu mmwe abaddugavu ebyofuzi nabyo twabijja osoma histo ebyofuzi timwabijja wano ole gye byakola ki gyebyava ole gyebyava e Bungereza twala kati gimaze emyaka kakaaga nga bali byofuzi egyo gisooka naye lwalijja balina dda politician ekimyaka gyenda mukakadde kalamba naye fe tutandika byobufuzi tuyogama tuli myaka ndozanga atano mu etaano mu Afrika so n'olwekyo ntibusijuliza kiri gye byava ekitegeeza nsijja kuba kifaananyi kituufu mbadde ngeza kukuja ekifaananyi ky'enkolagana gye tugamba nti enkolagana eby'ebibiina erimu Isirayiri kwegamba nti ensi zetuweerako ekizampu mbale kitegeeza kye mbadde ngezaako okugjayo nti okukolagana kw'ebibiina
tekujumbirwa nnyo mu nsi ezisinga lwansonga eriemu kisinziira obumanyi kole Kenya olwoli ekibiina ekiriyoga kitajiriwa pate kirina ebibiina bisukka mu abimu munaana genda mu ODM kwenga Odinga Odinga bali ebibiina 18 sanga ekyo nti sikipya naye eyo tututeyo butwazi naye ngaekikulu mu byonna twali twala tusookera eddala wakawa kati olwokulagiriza ogamba nti osooka kuyigiriza abantu abalala kwezi okuwako interview siri local politician ndi local ate nina advantage tinfunye omukisa nentambula ate ebintu ebyofuzi byenasoma so nolwekyo nti bwe siraga bantu kifaananyi nensitiga zange andingaewaawa tusujja kuba yange tweyanza tweyanze ekikulu mu byonna kyembalira tusooka tutandikireku nga njagala tutandikire ku bifo by'abakulembeze abeesimbyewo naddala mubugumu ino 2021 ng'esembere myezi tubalabe bali otuuka ku geeti zaabwe zisinga osangako abalonzi abo baakiri batuweeyo ku kakofiira batuweeyo ku tishati batuweeyo ku waneewuwo wa siri balinga batalaga nti tulina ekyengedde omukisa omulungi nti sibadde mu byabufuzi ng'obutandise enge ebyobufuzi bya Uganda nga nemyaka 13 yenjawulo wakati w'abalala nange ebyobufuzi tubikolera biri bugoloobi eri hedikota yakati wano nakuwadde appointment osinkana wano nabadde nsobola okugamba nti jangu ebugoloobi osinkane wano nga tuteganyizibwa ayina ekuntaganyi kunta wanyi kyolwekyo byensonga lwaki nakugambye nti jangu abantu abasirifu olwokuba osobola okuba ng'ofuna ekifaananyi ekirungi n'abantu okulaba nti bafuna omukisa kubonesaako the time okay meya ekikulu mu byonna wetuba tutandikirako okuva ewavaayo okulaga obwagazi okwesimbawo okuba loodi meya 2021 mbugumu ki eririwo era abalonzi bakuwa feedback ki mu kaseera kaikyonimuje natandika omanyi tugenda okutandika ekintu tukola kyetuyita graph mu byofuzi byonna byonna webanga okukola ekintu ngaekyo kitandikirako nokola graph yo nomanya nti ntandise ebyofuzi ng'ennaku z'omwezi 5 oba omwezi gw'omukaaga nali luddawa noweeta banno bonna kulajja n'abatanna bakubeerawo niweeteeka mu position singa mbadde olwaleero nalibadde luddawa natandika kunaku lwenagirawo nagamba nti ngenda kwesima kuwamerwa e Kampala nali 25 so naye nga sibyejagala naye wentandikira naye ate jjukira bwenali nesimbawo 1996 natandikira ku 0 nolukulaza olwaleero nti ntandise ngambye nti ngenda kwesimbawo kunaku natambirira nali 25 naye graafu olunaku egenda ekolaki egenda erinnya era nga nkompyalinga bannange bwevuganya nabo n'abalala ekiimu yaffe eyikikola ekirina ekikola everyday kikimweyongeddeko kikimukendeddeko lwaki mukendedde lwaki mweyongera lwaki mwadde mweyongerayo twakozesa kitukozesa swot analysis ye concept yaffe yetwakozesa nga tugenda kukola kuvuganya okuwamirwa e Kampala waawo tufunanga tulina advantage waawo tusobola tulowooza nti tulinawo obunafu wetulowooza tulina opportunity n'advantage zikola kyefaana bwetu so your concept zikola ki etuzanyirako kali yaebyobufuzi naye njagala nsooke nkuzeeko eno katono tuyinza okuba twagenzeewooko naye kankuzeewooko mu bulamu obwo wakabeera ne kaadi z'ebibiina nekazi wakakwatako ebyobufuzi ndowooza kaadi gye nali nkutte gyendowooza nti gye nalimu nnyo eya Democratic Party nekola ekibiina kyange ekya Legal Democratic Party of Transparency mpozi na kino ekyanoonye onyimidde eddala mu kakofiira ama politician ate ategeera politics kiki politics is local so nolwekyo nti obanga politics is local oteka okubanga ofaanana tulinnyo okugamba abantu abatalina bakumanya ebyabufuzi ebirala abawana mu Uganda okyogera balinganga basiriza naye politics egamba nti weewala kutta ebinyonyi genda gye biriira ekyowakakyogera kati mulundi gwakusatu nga kikubuli newakubadde batonda abakitegeera ndala abatali baganda kali concept y'ebinyonyi mu politics bantu kitegeeza ki bantu naye bakikola mu byobufuzi tibakozesa kibinyonyi naye nga bategeeza bantu
Oh, yeah, I'm going to go to the president.
nakuloza nti basobola okwekkiririza ubeera bwete ubwanji bakkiririza mbu ebeera by'oku mu Amerika ne Bungereza sirabalubalaga sirabalubalaga ok kalukose okisaba era kugamba nti time obiteewa olukoma olulala n'ombuuza nti lwaki omuyimbisi bamulonze Nada essa subiu. Esta coisa, ele é capitão. Como é que você sabe o nome? Incubou-se. Entre cada coisa o quadro se vai acabar lá. Na feira do coisa o que sabe o nome te gere. Entre cada coisa chizolina ele vai na campala. Mas na cura de lá, entre cada coisa o novo manja vindo. Nas águas não posso mais o caminhar para Texas. O mais o que na massa. Nas águas não posso. Nifuna mkisa na nata tawango ina vision yanoza nti is my kill nita nukukula na inga nimi waka msamu nishitundu nika pale nakaselo nikuwe nalinkula na ye ya ngamba ishigamishimu ya kusechi ya ngamba na gama nti ya nyatangu kwayo nye sky is unlimit yagwe rijo kula so chisa nsinzila chwa yagwe kukula mwasumuno oje chitoka ko kiyagwe chali kitufu miyaka kumina mnana nalinzimbe nyumba ngesoka mumiyaka makumi ya aviri nalinguze mbroka brand new but they very successful mu business nguli yonegyonegyona miyaka mtu nali young millionaire gandemi waka abili mwena young millionaire, they have a new vision, new child that Uganda has the youngest millionaire. Wow. He said, He said, twakitu agala ngatuga mati abazungu bagende era nifuna mukisa mu myaka ejo ninkulembera ne banondo abakulembera kuba abazungu amayinja 13 years ne bakulonda nga akulwana kuba amayinja ku kitundu abakulembera kubanga twakusere twakola ngola nga bugenda nga mu prasai sitwali na mundu twali na shi muganda agamba kyo ina kyokozesa ki kyoga nakyo ngabasinzira ku ki aji Olw'okujukujju twakola ki fonna lina walina kuwatimpula ku ki ne balabirako bangi sinyo si kyo kyokka bakulaba amaanyi gokola ki gwolina gwotaddemu batene kokuyita mumyalo nzomukwawe batene kokuyita ki twayingiranga omyala ntunzwa ninve nakivuvu nengenda papa mwaka kani nengadi muwala wansi so n'olwekyo nti kiba kyafuzi ninfuuka memba wa Pan Africanism Pan Africa yalete lufuzi obutazi bwa Africa yonna yes mbera memba wacho kati oluyingi de 14 obote yanaka kuingira ngambo 13 bwe nayo tugenda okwefuga nene ka 16 ne banonda nga kulembera bavubuka 15 abana akuba enduulu nga yona ni jaka eka wansi ekololo nga flag ya Uganda erinnya waggulu so yofuzi nibiwumula otusaba enzizi ebyobufuzi nga nemyaka 45 ngenzize ku byobufuzi 45 byonkoze binene tusaba enfunamenti ngenda kusigala kubeera mmeeya lwaki nasalawo okubeera mmeeya bwe nali ngenda kugenda okuvuganya kwa mme bwe Kampala bano bwe najja nabo nayina abantu bwe tuyita ab'obutale abafumbi b'emmere bamakanika ababazzi abengatto bodaboda nagenda okugenda mugundu kwa mmeeya ngavuganya ataano mu mwenda ababodaboda baali 10 kyokka nze mbaleeta naye nga kyenjagala lwaki nagala bantu abo namanya nti yesi oba nasobola okuva wansi nininnya linnya netusaba netuuseeyo nsobola nanga okubayamba abantu abo mbajjeyo batuuke bakoze eki sobola okutuuka era nga mmanyi nti mu myaka 10 kyeliba najja nekigambo kibaita buli omajja kudeyo n'akaveera okudeyo n'akaveera abasinga twakitegeera kyetwalina the concept nti omuntu bw'ava mu kyalo n'atandika okukwata ku ssente bw'ajja mu kibuga ajja kupangisa ennyumba ajja kugula amanda ajja kuba n'ettaala y'amasanyalaze ajja kugula amazzi olwo aba akyuse mindset ye yaba ekyuse n'omuntu w'ekyalo
kota inza kusurvivinga okujja konga akoze nnyo omuntu yo bwabanga taso kole nnyo baba jarabiri mukasa ne musoke agere kulabanga mukasa aguze gali nibo je bonna ndoguza kuba kyo kuleza nnyo kuleza kuwe gali not mu movie sigeza naye jo kola nnyo je musana nanga kuja kwa dakota akatyo yo kujjo kumanya nti bange lijja miaka 10 bono ba tutte boke ne mujjo kubira omuntu ajjo kubanga kuba banka ojjo kusingana abantu nga bebantu kusingana nga bebaina malls bebaina factories bebaina abafumbi abalungi manya abalina farms zenungi anikyoga mu kino kwe kukola kye tuyita middle class middle class tojja kubajja China tojja kubajja Europe tojja kubajja mu America nayo ino creating kye tuyita middle class era mu kyo okulaba nti Uganda teyinza kwefuga teri nsi yefuga nga economically abantu baayo si be bali mu byensubi byenfuna kyekyandika komeya okulaba nti jayo ki abantu abo so kijjaebulungi yako nayekibaaki nteekateeka okwekutuukira te ku nteekateeka empya yenina era gyotasobola kukola mubiseerasobola kukola mu biseera kibi nyenabireka mu bitabo biti byakolebwa kyenjagala ebitabo obanga ovaawo birekawo nabyonabirekawo document byokola kyerandi programu zisinga ezigenda mu maaso olwaleero byona nabirekawo yes kankuba kyokola birakugu nalinaewe Kampala bampanga billions ana billions ana omuntu wa bulijjo alabanga sente nyingi naye obanga olina ekibuga kino abantu miliyoni nasalawo politiking ekigambo politiking development kyanjawulo nasalawo kubanga politiking giteeka ebbali kugenda mu development mu development eyo negata ne gavumenti nempa 1 million nenzikiriza newole miliyoni 13.5 ezakola engulu ze Kampala zonna nsane kawempe otukaekaeaaokola ningena nefuna miliyoni 14 okuva mu African Development Bank kukola butale mukaaga akatale akamu nabirayo akewanebaza kakola kati ndabonakebusiga bana bakwakoze ekibawakoze ose sibade okusabutula butale mumaka sibona bakolebwa nirwawo ningena nefuna miliyoni 12 nazijja mu Exim Bank China okulaba nga tukola relieve oba tujja omujjuzo omulago wa sente z'amalwaliro ana ne batuwa naggulu ne bagimuzimba kirudu bagizimba kawunti bagizimba wasigadde eddwaliro limu eryakawaala lwakisiba nakulizimba yabanga ebaddewo yaki ettaka nafunanga yuzi 9 n'ekitundu buli mwaka kuliwa kwenga siramu omuli katwe omuli bwayise omuli mikisenyi kati bwetuukayo omuseera ffe twabeerawo nga tuyinza kugenda mu Kisenyi nekuti olwaleero Kisenyi akulaakulanye gavumenti efuna sente nyingi n'abantu bemira funaki kubanga tabeerebwakumenti me njagala sooka kuddusaako oko katono nate mu FDC okusinziira engeri gyotunulyamu n'engeri gyokubeeramu ebyobufuzi myaka 13 okuyingidde ogigoberedde mu mbeera yonna FDC wiiki eno yenyini gyetuwezaako kuma gyetugezaako okuba tyakumaliriza ebadde yina okuba tenga eraga ensi tulaga beyala agenda okwesimawo ku bukulembeze bw'eggwanga tunuulira mukwano ogera mutabani wo olukwago gwe badde batunuulidde nga oyasuubira okuba tenga yavaayo mu FDC tiyagenda okwesima ku Bobi Wine tekinaba kusoboka kiki ekikyagaanye mu FDC ye gwe mutunuulira okukulaba FDC ani gwe bandireese oba besigye otwala kibesijja olwaleero okufa abalala bebyobufuzi toyinza kwesima mirundi ebiri nobanga okyasigadde nga okyakuganya oleka abalala kati wali kuma mwagala nnyo ebyemitiiro ttiimu gye bayita Chelsea mukiseera ekyo nali mungereza ngaasoma niyo ttiimu yali esinga okusembayo omusajja omurasya ng'anoonya ettiimu gyanaagula yasooka mu Manchester emaniu namugamba kibula kitokasenge tulina nene nnyo nagenda ku Liverpool ko naye mukiseera ekyatekola ki tokola bulungi naye kyona kyoza tradition oga nti tuyinza kuguza ttiimu eno ina ebyafaayo nomugamba nti omanyi nti yesu wagadde si naye wewe osobola ola akatiimu bakaita ka Chelsea kalina ebizibu gezaako kwako
sayo na agenda na sina na chiasu which is true yenye vizu na ajugula na baya manoba ya bamaro jugula na aranga njagala omutendes asingo bulungi munsi yonna yamuwa open check era ndozo musajja omuyitali n'avaayo n'atendeka ttiimu eyo kyose yali yakubiri yali olowooza nti bw'anaagenda omugagga kubanga abadde wakubiri anaasanyuka yamugamba contract inakola naawe yali namba ki nambaemu ekkubo eryakuyingiza era limukoleza eki tukufulumi n'agamba ttiimu yakubeera ki okutusobola yafuna mubino yamugamba nti njagala ttiimu yange kuba namba saagala kuba namba bbiri nyagala kuba namba ki nambaemu kati nkulaze kiri nti wadde kuba yalemwa so nga yakoze nnyo nebwa wakubiri naye wamugamba kola ki n'ebyobufuzi yenna ategeri byobufuzi bwoba tosobodde okukola ekyo kyebakugambye okukola then nokulakula ki okulakulira nganda agamba nti wakulemmeme tewakulaki tuzaayo agamba mu bino najja ekimu enaibaki number one bweyagezaako neba number two mu bino yamugamba nti ekkuba eryakuleeta likoleki njagadde okulaga banna byabufuzi kizibu ki obadde omubuuza kizibu ki ekiri mu FDC tuyinza kugenda okugamba nti ati obayo kiza bisi gyakomawo ng'otanatiimu omaze emyaka gyonna so oba kigenda kireke kiveeko babureyo bagundi obadde obalaba macron agambye n'agamba nti bagenda kugenzi mu kalulu ka gundi aiza tugenda tuba tuyingira mu europe oba tuba mu europe kasaba musinga yagamba yesi insisting ekolakigbitambula so n'olwekyo nti nga nkunuliza ewala tuba n'otanatiivu kiiza besijje tekyasobola kukola talina kika ekyagenda kuteeka mu kibiina oba abayesi omulala nga anaagwa akajje n'ekyo abenga ebyobufuzi bitu bikolaki ebibe naye nga ofunye a new face kitegeeza dire yonna yonna option iyo kesigaddewo yakufuna mulalafunamulala kakati njagala na kino tukizingiremu ekigambo kino kiri mu bantu nga tukyaliku kya nopu kiri njagala tukimalize ddala tugende kukiraba ekintu kya nopu ekyokwogera nti wagenda kubega mu nopu olina engeri gyokizingazingamu ngaotugamba nti ogenda mu binyonyi gyebibeera gyogenda noma gyebiriira gyogenda kiiza besigye yakolera mu gavumenti naba minisita and ye kamishona n'avaayo abalamu nga wa muvumenti anikuba mu ngalo oyo tiyajja kubega obwongo butubu omanye abantu banabyafuzi bawano mukyalina ice mutwegwamu terya ayinza kukola broad awabiddeawo wakolakikwakoma olegede kufa nagambye bwewera naye siri local politician ndi loko naye ate nina advantage etafaananga balala ntambudde ebyobufuzi andi byenasoma olegede nolwekyo nkikozere ki kyemugamba bansimanyi mwami mugisha muntu yali ami kamanda mu magye myaka mwenda nakola ebyakoze tuyinza kugamba tiyali so close ne mwami museveni naavaayo nemukuba mungalo nolimukuba mungalo osegee musajja waffe oyo simbega nakati sirina kumatiza muntu bwoba okola ebyofuzi tolina kumatiza bonna electorate yowo nokolaki bwomatiza si buli omu buganda agamba nti omugezi yagezi takusuza kayanziko eyo concept tojja kusingana bonna nti balina endowooza ekolaki efokasinga kyebakwetagisako are you delivering bino byabaddewo oba obadde wani obadde wani ayo delivery so lwojera ogamba nti kakwekyo okulabirako oba bikinyeta yazaalwa mu kano kitaawe yamuzaalira andi yali president wa kenya sooka naagivaamu n'agenda mu rainbow naaba mu rainbow n'agenda kyeweta wa kenya si kati ali mu jubiri erimu ababaka abamemba ebibiina byabafuzi ebyobufuzi abiri munaana oyo yagenda kubega tubere board mwami museveni akugamba yali wa dp yasooke dp nagivaamu n'agenda mu upc n'akoleramu nenagivaamu wagivaamu
natandika for nasa kakati atanise bibi natandika for nasa for nasa na yuwa natandika UPM nava mu UPM yokole kwa mamirulo mgenzi yokole NRM kati ya vegani wachi kuwevyo kwa kujia banda vya fuzi abali loko kwa endoza yawe ne tiba suksa chisenge I think that's the government. Yes.